wangalira wakawo nabeerawo ko bino binjogera si binyumize nga muzeeyi atera okukomawo essaawa 12 ez'olweggulo ajja ati atera kudda 4 lwe yadde olwasooka muzeeyi yeeyisa ng'omusajja wakati yatunyega ffenna ajja ati namala kukomawo tumanye bye tunaalya ekyeggulo najja ati yateekako ebyokulya mu busungu obutagambika nti niye musajja wattu kyeweemanyi kikulu gwe wagenza okulaba nga abaana bano bwe bawasire bagende baleeta amanda bagule n'emmere wa Naalongo olina kyovaako. Era enkeera muzeeyi bwe yakomawo nze omukubi yatuma amanda gira ogulera omuceere wali ogulonde katukola olwokubiri muzeeyi najja yerabira nti ajja tyanaaba amazzi gookya bwe twafumba byonna wamuliro ne guzikira kulwa mwani naye bannange nkwewuunya nfumbye amazzi emyaka emeka gwe kati okuganterako obuteezo owulirira dda nga tuba musajja wa wano olwokusatu twagassaako. Olwaleero muzeeyi bw'oba olina kyoyagala waka wali tuula najja ati koyitire wahaji owedde. Ekyantutteyo omusiraamu oli yali sheekhe yawumuza ekkanzu ajja ati yali akola Allahu akbar yadde we yali akolera ogwo baali basula ebbanga lino omukyala bw'aba wakola mbuli ngeri awaka mulina kufunirawo omukozi. Omukozi oyo ebbanga lyonna amanya abaana bo ge bakuyita naye mwatera okuyitira abaana basinga awaka batuyita baddadi kati n'omukozi aba alina kuyita ani kale sebo abanga omukozi akulisaayo takulisaayo nti kulika yaani noddamu mumpabula. Omusiraamu ono yali mbeera eyo abakozi nabo baba beetaavu okusooka tebuba buyonjo buba bulwadde obwo bwana ajja tujja okooye batera kusula mu ddiiro oba mu kisenge ky'abaana wootera okuyita ng'ogende mmanju tebebaka bubi basula bebakanga bwe baagadde kugulu kugudde iri nzikiza teyitikamu ze ne katookiko tekakekerezeka eri butakakuba bwekyekuuma leero jjukira nti bino byonna gwogende bweru ng'ajja tiyazze mukoowu muzibu nsonga z'ekisenge kwolwo bakututemula manzaani ey'ekiro. Mu kifaananyi ekyo kyennyini ono yakomawo keeka obuwala obwo bwe yakomawo okusaaza alinga 8 yasanga gya kitaliiwo akawala yekasanga kagenze kunaaba n'atula mu ddiiro bwe kajja ebizigo kabyesigira mu ddiiro awo mu tawulo